Holy Spirit, good morning, Abba Father, good morning, our Lord Jesus Christ. Good morning, good morning, good morning, good morning, saints of Christ. Hallelujah, hallelujah. Oturimo masogo, Yesu, masogo. Hallelujah, turimo masogo, kabaka, turimo masogo, Yesu, turimo masogo, mukaba, tuze tukunonya, turimo masogo, turimo masogo, Yesu, turimo masogo. Oh, come on, to Osobola mukama osobola katonda wakabaire iye tewali kikuli osobola. Good morning, precious Holy Spirit. Good morning, Abba Father God. Good morning, my lover of my soul, Jesus Christ. Upon Mount Zion there shall be deliverance, there shall be holiness, and my house, my family, ministry, this church, we shall possess our possessions in Christ Jesus. Tatanganya obuweereza obwakalamu family mumasugu katolomuyiza w'ebintu byonna abaweereza bonna ab'omu buweereza buno ba administrators bonna ab'omu buweereza buno katonda with the elders of the church kabaka w'abakabaka deacons pastors apostles prophets teachers of the word evangelists kabaka w'abakabaka mukama praisers and worshippers intercessors, O King of Kings, katonda omulamu katonda omwesigo nga tuyanjula amakya g'olwaliiro mukama nga tuyanjula kabaka w'abakabaka nga tusembedde kuno mulondo y'ekisa nga tusembedde kuno mulondo y'ekisa laba taata oyogera mu kigambo kyo nti ekisa kyo kibeera kipya buli lunaku kibeera kijja buli lunaku taata tukusinza tukutendereza oli katonda akola ebikulu oli katonda akola ebibiri tewali akwekana tewali akufaanana oli w'amaanyi oli wa kisoso ggwe empologoma ya yuda mutukuvu w'abatukuvu taata osaanidde ekitiibwa osaanidde amatindo tewenkanika kabaka w'abakabaka oli katonda akola ebikulu oli katonda akola ebinene oli w'amaanyi oli wa kisa mukama tukuwa ekitiibwa tukuwa amatindo osaanidde ayi empologoma ya yuda osaanidde ayi kabaka w'abakabaka taata you are highly exalted you are highly lifted up, O King of Kings, but there is none other God like you, King of Kings. You are the Alpha and Omega, the beginning and the end.
the author of each and everything. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi omwana wa Katonda omulamu, weebale kabaka wa bakabaka olw'ekisa ky'obulokozi eri obulamu bwaffe. Weebale Mukama olw'ekisa eky'obulokozi, kabaka wa bakabaka. Bayibuli egamba tulokoka lwa kisa. So therefore there should be no man to boast over salvation, because we are saved by your grace. Thank you so much, O King of Kings, for your grace that saved us, for your grace that saves mankind from destruction, from the worthy. O King of Kings, thank you so much. You are highly exalted, O Jehovah God. Tukusinza, tukutendereza amachagurwaliro lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi omwana wa Katonda omulamu. Weebale Katonda ow'ekisa. Taata, laba otuwadde obulamu, laba otuwadde omukka ogw'obulamu. Weebale Kristo Omunnazaaleesi, weebale Omwoyo Omutukuvu. Taata, wasuubiza n'ogamba laba, we are not left like orphans, but you gave us the spirit from above, Father, the living spirit of the living God, the working spirit of the working God. Tukusinza, tukutendereza nga twebaza Omwoyo Omutukuvu, Omwoyo wa Mukama, Omwoyo Omutukuvu, Omwoyo wa Mukama, Omwoyo atuwa amagezi, Omwoyo atuwa amaanyi, Omwoyo atuwa ekisa, Omwoyo atuwa kabaka wa bakabaka. Taata, okuganja, weebala Omwoyo Omutukuvu, weebala Omwoyo wa Mukama. Wootoli Omwoyo Omutukuvu ffe tetuyinza, wootoli Omwoyo wa Mukama ffe tetusobola. Laba mu ssaawa ey'omwenda Omwoyo Omutukuvu nga tukwaniriza. Taata, nkwaniriza mu bulamu bwange Omwoyo Omutukuvu, nkwaniriza mu famirizi zaffe Omwoyo Omutukuvu, nkwaniriza mu bulamu bwa baganda bange Omwoyo Omutukuvu, Omwoyo wa Mukama, Omwoyo w'amagezi, Omwoyo w'okumanya, Omwoyo w'okwolesebwa, Omwoyo w'okubikulirwa. Nkwaniriza mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi omwana wa Katonda omulamu. Amaanyi ga Mukama nkwaniriza ekitiibwa kya Mukama, ekisa kya Mukama, okusasira kwa Mukama. Leka otwetooloole Mukama nga bw'oyogera mu kigambo kyo Katonda wange nti ng'ensozi bwe zeetooloola Yerusaalemi, bw'otyo bw'ogenda okwetooloola abantu bo okuva kakati okutuusa emirembe gyonna. Taata, tukwaniriza, laba abaana baffe beetooloole. Katonda omulamu, Katonda omwesigwa, kabaka wa bakabaka, laba eggwanga lyaffe Uganda lyetooloole. Abakulembeze baffe beetooloole. Mukama, twetooloole n'omuliro, twetooloole. Katonda, nge n'ekisa kyo, kabaka wa bakabaka, gwe twetaaga mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi omwana wa Katonda omulamu. Twetaaga amaanyi g'Omukama, twetaaga ekisa kyo Katonda wange. Leka otwetoolooze empagi ey'omuliro, leka otwetoolooze ekisa kyo, otwetoolooze okuganja, otwetoolooze amafuta amapya mu mwezi guno omupya mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi omwana wa Katonda omulamu. Kabaka wa bakabaka, Taata, wotoli ayo Omwoyo w'Omukama ffe tetuyinza, naye ku lulwo tuli bawanguzi n'okukirawo ayo Omwoyo Omutukuvu. Tukwetaaga Omwoyo wa Katonda, tukwetaaga. Laba Mukama, abeegayirize, tukwetaaga. Otuwa ekisa eky'okusaba, otwongera amaanyi ag'okusaba, oggyewo obunafu bwonna mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Okunafuwa mu mubiri oggyewo, okunafuwa mu nsi ey'omwoyo oguggyewo, wabula otwambaza amaanyi, otubatize n'amaanyi amapya, otubatize n'omuliro omupya, otubatize n'ekisa ekijja mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi omwana wa Katonda omulamu. Taata, tukwetaaga Katonda omuyinza w'ebintu byonna, tukwetaaga kabaka wa bakabaka. Taata, tukomeko Mukama n'amafuta amaggya mu guno omwezi omupya, tukomeko Mukama Taata n'amafuta amapya, new fresh anointing, new fresh anointing, new fresh anointing, new fresh anointing, new fresh anointing. Emirandira gyaffe Mukama gyeyongera okubeera rooted in you Christ Jesus, gyeyongera okubeera rooted in you Christ Jesus. Mukama, kwe kusaba kwaffe amakya ag'olwaleero mu ssaawa eno ey'omwenda. Katonda wange Mukama, leka otwongera amaanyi, leka otwongera amaanyi Mukama, tusimbibwe era tweyongere
tusimbire kabaka w'abakabaka okunywezebwa mu Kristo Yesu. Tusimbibwe era tweyongere okunywezebwa mu kukkiriza, mu kwagala, mu kigambo kyo. Leka ekigambo kyo Katonda wange Taata kyeyongere munda muffe kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana wa Katonda omulamu. Colossians 2:6 Bayibuli egamba, as you have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk in him. It is our prayer in this hour, O King of Kings, in this 9th hour. Kabaka w'abakabaka tuyambe tutambulire mu mateeka go, tutambulire kabaka w'abakabaka Taata mu mateeka go, mu kwagalana, mu bumu. Katonda omulamu, Katonda omwesigwa, tusaba mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana wa Katonda omulamu, kabaka w'abakabaka, nga we twakukkiriza Kristo Omunazaalisi Katonda waffe olw'ekisa kye ekingi. Tuyambe Mukama tutambulire mu ggwe, tutambulire mu ggwe. Tugaana okutambulira mu mubiri, ekyo tukigaana Mukama. Tuyambe, tuwa amaanyi, Omwoyo Omutukuvu tuyambe tutambulire mu Kristo, tutambulire mu Kristo, kubanga Kristo kwagala, kubanga Kristo maanyi, kubanga Kristo buwanguzi, kubanga Kristo kuwonya, kubanga Kristo byonna byonna. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana wa Katonda omulamu, tuyambe Taata tutambulire mu Kristo, tuyambe tutambulire mu Kristo, tuyambe twebakire mu Kristo, tuyambe tuwumulire mu Kristo, tuyambe tukole ebyaffe byonna nga tubikolera mu Kristo olw'ekitiibwa kya Katonda. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana wa Katonda omulamu, rooted and built up in him and established in the faith as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. Katonda omulamu, Katonda omwesigwa, tusaba kabaka w'abakabaka, let us be rooted and built in Christ Jesus and established in faith. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana wa Katonda omulamu, abounding in it with thanksgiving. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi, bwe kusaba kwaffe amakya g'olwaleero, bwe kwegayirira kwaffe amakya g'olwaleero, to be rooted and built up on the rock which is Christ Jesus, to be rooted in the power of the Holy Spirit, to be rooted in the word of our God. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi, to be rooted in the laws, in the commandments of our God. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana wa Katonda omulamu, kwe kusaba kwaffe amakya ga leero. Omwoyo Omutukuvu establish us in faith, establish us in love, establish us in hope. The three remains: hope, love, and faith. Mu linnya lya Yesu, and love is the greatest commandment of all. Father, this is our prayer this morning. This is our prayer this morning. Father, establish us in love, establish us in faith, establish us in hope. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana wa Katonda omulamu, establish us in faith for your glory, Jehovah. Establish us in love for your glory, Jehovah. Establish us in hope for your glory, King of Kings. Ababadde baweddemu amaanyi n'essuubi, ababadde baweddemu okukkiriza, oli Katonda kabaka w'abakabaka, tusimbe era n'otunyweza. Tusimbe Mukama mu ssuubi, tusimbe Mukama mu kukkiriza, tusimbe Mukama mu kwagala. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana wa Katonda omulamu, weeyongere otusimba, weeyongere otusimba. Let us be rooted in Christ Jesus, O King of Kings. It is our prayer this morning, Abba Father. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi, abeegayirize Mukama tusimbe mu kwagala, mu kukkiriza, kabaka w'abakabaka, mu kumanya, mu kwolesebwa n'okubikkulirwa olw'ekigambo kyo Mukama, olw'amagenda kabaka w'abakabaka mu magenda gaffe. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana wa Katonda omulamu, Bayibuli kyova egamba in 1 Corinthians 3:11, for no man can lay a foundation other than the one which is laid, which is Christ Jesus. Christ Jesus, you are our foundation. You
are our foundation of life. You are our foundation of hope. You are our foundation of love. You are our foundation, O King of Kings, of wisdom, of knowledge, of power. You are our foundation. You are our foundation. We are founded on your Christ Jesus, our rock. We are founded on your Christ Jesus, our rock. We give you the praise. We worship you. We exalt you, Abba Father. We adore you, King of Kings. You're highly lifted up, oh my God, Jesus Christ, our foundation, the foundation of our hope, the foundation of our lives, the foundation of our future, the foundation of our plans, the foundation of ours, each and everything. Jehovah God, you are the foundation. You are the foundation. We are built on you. All the apostles are built on you. All the prophets are built on you, Christ Jesus. You being the cornerstone. You being the cornerstone. Oh, Ribasitaya. Makoseterebebo jeteri. Makosiya basekitira basakataya. Makonderebo jeterebo. Zikataya makosia baba, rimakosia baba zeketerebo, jenderebo shitarababa, makosia baba zeketerebo jikete. Murinya ya Yesu Kristo Mnazari somana katungumura, banabi bonna basimbidwa kugwe Kristo Yesu, abatobe bonna basimbidwa kugwe Kristo Yesu, mukama tuzimbidwa kugwe, the cornerstone, the cornerstone. We are built on you, Christ Jesus. Release your power in us, oh my God. Release your anointing, new fresh anointing, new fresh anointing, new fresh anointing upon the apostles, new fresh anointing upon the prophets, new fresh anointing upon the prophetesses. We are built and rooted in you, Christ Jesus. We are built and rooted in you, Christ Jesus. We are built and rooted in you, Christ Jesus. Yes, Christ of Nazareth. Omwana wa Katonda omulamu, release the anointing, release the anointing, release the anointing, prophetic anointing, release your anointing this morning, O King of Kings. Release your anointing upon each and every member. Release your anointing, O King of Kings, for those yearning for it, yearning for it this morning, yearning for it this morning, yearning for it this morning, God Jehovah God. Release the anointing, release the anointing, Jehovah God Father. Here is our prayer this morning. Release the anointing, release the anointing, the prophetic anointing, release the anointing, release the anointing, release the anointing. You must send me Kodojo, was come, Absolura Mafuta. Amafuta go with a B. Amafuta go with me. Amafuta. Release the anointing, our founder. Release the anointing, our foundation. Release the anointing. Release the anointing. Release the anointing. Baptize us with the anointing of Jehovah God. Off our lives, off our neck, off our shoulders, because of the anointing, because Christ, you are the anointing, you are the anointed one, you are the anointed one, you are the anointing. Father, we pray for the anointing this morning. We pray for anointing this morning in the mighty name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. We are built on the foundation of the apostles and prophets, Christ Jesus himself being the cornerstone. Jehovah God, you are the cornerstone. You are the cornerstone, our Lord Jesus Christ. You are the cornerstone, our Lord Jesus Christ. We are built on you. We are built on you, Christ Jesus. We are built on you, Christ Jesus. We are built on you, Christ Jesus. Katonda wange mukama, ebintu byonna biyuwa, naye ekigambo kyo tekiyuwa. Ekigambo kyo gemaanyi, ekigambo kyo gemazima gye tuli, ekigambo kyo gemazima gye tuli, ekigambo kyo gemaanyi gaffe. Kabaka w'abakabaka, oyogera n'ogamba ensi n'eggulu biri kwabo, ebimuli biri kala, obusobe buli kala, ebimuli biwotoke, naye ekigambo kyo kirisigala emirembe n'emirembe. Katonda omulamu, Katonda omwesigwa, somulula amafuta, somulula amafuta, somulula amafuta, tusomulula amafuta akuba
kubaweereza bona tusumulula amafuta kubaweereza bona tusumulula amafuta kubaweereza bona mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi omwana wa Katonda omulama tusumulula amafuta kubaweereza bona tusumulula amafuta kubaweereza bona mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi omwana wa Katonda omulama tusumulula amafuta kubaweereza bona for we are God's fellow workers. You are God's field. God is building. Oh Jehovah God, we are your buildings. We are your buildings. We are your building. Oh King of Kings, build us this morning. Build us this morning in new fresh anointing. Build us this morning in new fresh anointing. Mulinya lya Yesu Kristo Munazaalesi omwana wa Katonda omulama tuzimbe bujja Mukama kubanga kabaka w'abakabaka. We are your field. We are your building. Mulinya lya Yesu Kristo Munazaalesi omwana wa Katonda omulama. We are your building. We are your building. Build us, build us, build us. Abadde aweddemu amaanyi n'essubi Mukama zimba amanyago muyenate muzimba amanyago muyenate mu linnya lya Yesu zimba essubi eryo muyenate mu linnya lya Yesu zimba okwagala okwo muyenate mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi omwana wa Katonda omulama kabaka w'abakabaka tuzimbemu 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 tuzimbe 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 bujja Mukama mu kusaba tuzimbe Mukama otuwa amaanyi mu kusaba kabaka w'abakabaka mu kwegayirira Katonda omulamu Katonda omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi omwana wa Katonda omulamu tewali akwenkana Mukama tewali akufaanana kabaka w'abakabaka. You also as living stones you are being built up as a spiritual house for holy priesthood to offer up spiritual sacrifices acceptable to the God through Christ Jesus. Yes, O King of Kings, we are living stones. We are living stones and we are your building. Build us afresh. Build us afresh. Spiritually, oh my Father. Build us, O King of Kings. Build us, oh my Father. Museyo moyo tuzimbe. Tuzimbe Mukama zimba abanabi. Zimba abatume. Zimba abasomesa ab'ekigambo. Zimba ababuulizi b'enjiri kabaka w'abakabaka. Zimba Katonda wange abatendereza n'abasinza. Museyo moyo. Museyo moyo. Tuzimbe Mukama. Tuzimbe Katonda wange awali ekigambo kyo kubanga taata 1 Peter 2:5 Bible egamba you also as living stones are being built up as a spiritual house for the holy priesthood. Katonda omulamu Katonda omwesigwa tuzimbe Katonda wange tuzimbe kabaka w'abakabaka Jehovah God King of Kings kabaka w'abakabaka taata gwe mubumbe tuzimbe Katonda wange tuzimbe otuze bujja tuzimbe otuze bujja tuzimbe otuze bujja tuzimbe otuze bujja mu kigambo kyo Mukama mu bintu eby'omwoyo Katonda wange tuzimbe otuze bujja kwe kusaba kwaffe Katonda wange mu ssaawa eno ey'omwenda tuzimbe otuze bujja taata tuzimbe otuze bujja Mukama omuwala oyo muzimbe omuze bujja omulenzi oyo muzimbe omuze bujja enzimbe onzize bujja abasumba bonna Mukama bazimbe obaze bujja Katonda omulamu Katonda omwesigwa abeegayirize bazimbe obaze bujja oba w'amaanyi n'amafuta agwekugayirira Katonda wange mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi amaanyi n'amafuta ag'okuwangula tuwangule Katonda wange mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi omwana wa Katonda omulamu tuwangule kubanga Bayibuli Katonda wange egamba era ekigambo kyo kitwogerako tuli bawanguzi n'okukirawo mu Kristo Yesu ekigambo kyo kitwogerako ffe tuli mitwe so si mikira tuzimbe Mukama tuzimbe Katonda wange tuzimbe kabaka w'abakabaka tuzimbe Mukama taata Bayibuli egamba naye abo abalindirira Mukama balizibwamu bujja maanyi gaabwe balitumbira mu bbanga ng'empungu n'abatulindirira gwe Kristo n'abatulindiridde gwe Mukama zabu ky'amaanyi gaffe Mukama zabu ky'amaanyi gaffe Mukama tutumbire mu bbanga ng'empungu tutumbire mu bbanga ng'empungu awali amaanyi go Mukama tuzimbe otuze bujja Katonda wange mu kwegayirira Katonda wange tuzimbe otuze bujja wali amaanyi go awali ekisa kyo Katonda wange oyogera n'ogamba tusabenga kyonna mu Kristo Yesu kitaffe ow'omu ggulu nawe onookitukolera kwe kusaba kwange Katonda wange kwe kusaba kwaffe kabaka w'abakabaka mu ssaawa eno Katonda
katonda wange ey'omwenda kabaka w'abakabaka tuzimbe enzimba onzize bujja mukama taata tuzimbe katonda wange otuze bujja mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi omwana wa katonda omulamu tuzimba otuze bujja mukama tuzimba otuze bujja katonda wange tuzimba otuze bujja kabaka w'abakabaka omulangira ow'emirembe omulangira ow'emirembe omulangira ow'emirembe mutukuvu w'abatukuvu taata tuzimba otuze bujja mukama you also as living stones are being built up as a spiritual house for a holy priesthood kwegayirira kwaffe mukama tuzimba otuze bujja mukama awali ekigambo kye katonda wange tuzimba otuze bujja kabaka w'abakabaka so that we offer up spiritual sacrifices acceptable to you God through Christ Jesus kwegayirira kwaffe tuzimba otuze bujja mukama tuzimba otuze bujja kabaka w'abakabaka tuzimba otuze bujje mukama twagala okubeera kabaka w'abakabaka taata ng'oyo katonda wange katonda omwesigwa oyo omusajja omugezigezi eyazimba ennyumba ye ku lwazi taata leka tuzimbibwe ku lwazi Kristo ebyaffe byonna mukama leka bizimbibwe ku lwazi Kristo nga kabaka w'abakabaka n'amaanyi amabigona nga tegasobola kuyinza katonda ng'ebyaffe ebizimbibwa ku gwe Kristo mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi omwana katonda omulamu 1 Corinthians 13 Bible egamba according to the grace of God which was given to me like a wise master builder I laid a foundation and another is building on it but each man must be careful how he builds on it kabaka w'abakabaka you are the rock you are the foundation. We lay our foundation on you. We lay our foundation on you. Our businesses are being laid on you, Christ Jesus, the prophet maker. Mulinya lya Yesu Kristo Omunazaalesi. Oh, ribo sitaya makunderebo shinderebo shitara baba Jesus reign international group of King of Kings. We lay our business on you, the rock Jesus Christ. We lay our foundation on you, Jehovah God. We lay our foundation on you, Abba Father. We lay our businesses on you, Jehovah God. We lay all our projects on you, Jehovah God. We lay each and everything on you, Jesus Christ, the foundation of hope, the foundation of love, the foundation of success, the foundation of progress, the foundation of our future, Jesus Christ. We lay our future on you, Christ Jesus, the foundation of hope, the foundation of hope, the foundation of success. We lay each and everything on you, Christ Jesus, our Savior. We lay each and everything on you, Jesus Christ, the anointing. Mulinya lya Yesu Kristo Omunazaalesi. We lay our marriages on you, O King of Kings. Oh, we lay our marriages on you, Jehovah God. We lay our marriages on you. We lay our marriages on you, O King of Kings. Father, we pray our marriages to be built up once again. Our marriages to be built up, to be molded by you, Christ Jesus, to be molded by you, oh Spirit of the living God. We lay our marriages on you. I pray for all the married ones, O King of Kings. I pray for all singles, O King of Kings, who are yearning to get married, oh my Father. Mulinya lya Yesu Kristo Omunazaalesi. We lay our marriages, O King of Kings, on you. The foundation, Christ Jesus. The foundation, the anointed one. The anointing, Christ Jesus. We lay our foundation on you. We lay our foundation of marriages on you, O Christ Jesus. We lay the foundation of King of Kings, our families on you. We lay our families on you. We build up our families on you. The foundation, Christ Jesus. We build up our family on you. We build our children on you, O King of Kings. We build our children on you, the foundation. Mulinya lya Yesu Kristo Omunazaalesi omwana katonda omulamu kubanga taata ekigambo kyo kigambye 1 Corinthians 3 verses 10 according to the grace of God which was given to me like a wise
master builder. I laid a foundation and another is building on it, but each man must be careful how he builds on it. Kabaka waba kabaka mukama tuzimba awali omwoyo omutukuvu. Kabaka waba kabaka sirwa manyi sirwa buyinza nalo olw'omwoyo omutukuvu atuwa amagezi, atuwa okumanya, okuganja, okwolesebwa, okubikulirwa. Ekitangaala kyo Katonda nge nga kitumulisiza. We lay our foundation on you, Christ Jesus. We lay our foundation on you, Christ Jesus. We are founded on you, Christ Jesus. Kabaka waba kabaka tova tuwangula ensi eno Mukama. Awali amaanyi go Katonda wange, awali amafuta go Kabaka waba kabaka, mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana wa Katonda omulamu, kabaka w'abakabaka ebyaffe byonna Mukama Taata. We lay them on your foundation, Christ Jesus. We lay them on your foundation, Christ Jesus. Our lives, O King of Kings, we lay them on you, our foundation. Tata Joshua Yonajali, kabaka w'abakabaka oli Katonda wabo bonna abalina omubiri. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi, Tereza Mukama Taata Joshua, Tereza kabaka w'abakabaka Taata, eyo ekitundu eky'omubiri gwe emu awamu awazimbye kabaka w'abakabaka. Tereza Katonda wange Mukama, kubanga oli musawo kabaka w'abakabaka, oli musawo Katonda wange Tereza. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana Katonda omulamu, tuli Mukama Taata mirimu gy'emikono gyo. Tereza Joshua yonna gy'ali Katonda omulamu, Katonda omwesigwa. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana Katonda omulamu, oli Katonda akola emikolo Mukama, oli Katonda akola ebinene Mukama. Twaniriza laba Mukama Taata, twaniriza ekitangaala eky'obwakatonda, ekitangaala eky'omwoyo omutukuvu Mukama, kimulise kabaka w'abakabaka, kitumulisize Katonda wange Mukama, ng'anangirira tuli bawanguzi, ng'anangirira tuli bawanguzi mu Kristo Yesu omwana Katonda omulamu. Weebale Katonda ow'ekisa kabaka w'abakabaka Mukama, weebale Katonda ow'amaanyi, weebale Katonda ow'ekisa, otuwadde amaanyi n'obuyinza Mukama. Kyova oyogera Matayo 16:18 nti I also say to you that you are a jack, and upon this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overpower it. Yes, Mukama osimbye ekkanisa kabaka w'abakabaka nga n'amaanyi Katonda wange gemagume tegasobola kuyinza kanisa yo. Katonda omulamu, Katonda omwesigwa, amaanyi amabi kabaka w'abakabaka agagolokokera ku kanisa, ennimi ez'embi ezigolokokera ku kanisa Mukama, ez'ennimi tuziggala mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana Katonda omulamu, ez'ennimi tuziggala. Ebigambo ebyogerwa kabaka w'abakabaka ne bibeera ng'omuliro, ebyo ebigambo tubisazamu mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana Katonda omulamu, na buli amaanyi amabi kabaka w'abakabaka agagolokokera ku kanisa, agagolokokera ku buweereza Mukama, ag'amaanyi amabi tugasaza na muliro mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana wa Katonda omulamu. Taata, Bayibuli egamba Katonda waffe mu Hebrews 12:29 oli muliro ogwokya Katonda waffe, oli muliro ogwokya awagooli, oli muliro ogwokya Katonda waffe, oli muliro ogwokya Mukama. Zikiza nabo n'amaanyi amabi gonna agagolokokera ku buweereza, agagolokokera ku baweereza, ag'amaanyi amabi gakume ku muliro ogwokya mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana wa Katonda omulamu. Ez'ennimi embi Mukama ezigolokoka zokye na muliro mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana Katonda omulamu. Taata, Bayibuli egamba no weapon forged against me that shall prosper. Every weapon of the devil forged against my life, fashioned against my life Mukama tubisazamu mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi omwana wa Katonda omulamu. Ez'ennimi embi Mukama, ez'ennimi embi zonna kabaka w'abakabaka tuziggala kakate mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi. We mute every tongue
every evil tongue mu linnya lya Yesu Kristo Munazaresi. We mute every evil tongue by the blood of Jesus mu linnya lya Yesu Kristo Munazaresi. Omwana wa Katonda omulamu oli Katonda eyagala obumwa bw'empologoma mu bunnya mwe basuula mu Danieri. Katonda ow'ekisa, Katonda ow'amaanyi, golokoka olwane n'ebyo Mukama ebirwana naffe kabaka wa bakabaka ebiwakanya obuweereza buno. Golokoka owakane nabyo mu linnya lya Yesu Kristo Munazaresi. Omwana wa Katonda omulamu kwatenga bwanakagabo otulwanire Mukama, kwatenga bwanakagabo otulwanire Mukama. Yesu Munazaresi kwatenga bwanakagabo, malayika Mikaire kwatenga bwanakagabo otulwanire mu linnya lya Yesu Kristo Munazaresi. Omwana wa Katonda omulamu na buli ekibadde kiwakanya n'obuweereza buno, arise and shine, ekibadde kiwakanya n'obuweereza buno wakana nakyayo Omwoyo Omutukuvu kisanyiwo mu linnya lya Yesu Kristo Munazaresi. Omwana wa Katonda omulamu ffe tuyitawo tweyongerayo mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu, tuyitawo tweyongerayo mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Yesu Kristo Munazaresi. Omwana wa Katonda omulamu tuyitawo tweyongerayo museeyo omwoyo ne mu buliwo olw'ekisa kya Katonda, olw'amaanyi ga Katonda eyatulonda n'atufukako amafuta. Tuyitawo tweyongerayo nkiragirira, twayingidde dda mu mwezi omupya, tuyitawo tweyongerayo mu linnya lya Yesu Kristo Munazaresi. Omwana wa Katonda omulamu na buli ebibadde biwakana naffe Mukama ebyo tuwakana nabyo mu linnya lya Yesu Kristo Munazaresi. Omwana wa Katonda omulamu tubiwangula awali amaanyi go Katonda wange mu linnya lya Yesu Kristo Munazaresi. Oli Katonda eyatonda eggulu n'ensi n'ebyo n'ebigirimu Mukama bibyo, n'ebyo n'ebigirimu Katonda wange gwe yabitonda mu linnya lya Yesu Kristo Munazaresi. Omwana tuwangula tuwangula awali ekisa ky'Omukama, tuwangula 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 awali ekigambo kyo Katonda wange mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaresi. Omwana wa Katonda omulamu towenkanika Katonda ow'ekisa, towenkanika Katonda ow'amaanyi Mukama, na buli amafumo gonna omubi gatutunuzizza mu kabaka wa bakabaka taata, we send them back to the center mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaresi. Omwana wa Katonda omulamu kabaka abakabaka ebyo byonna tubisasamu agaloota gabi tugasasamu mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaresi. Omwana wa Katonda omulamu tugagoba gavaako obulamu bwaffe mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaresi. Omwana wa Katonda omulamu agooya gabi gonna kabaka wa bakabaka taata ago gaggyewo mu bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu. Ekizikiza kiggyewo mu bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaresi. Omwana wa Katonda omulamu ekizikiza kiggyewo kubanga Mukama oli kitangaala. Leeta ekitangaala omulise mu bulamu bwaffe mu buweereza bwaffe mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaresi. Omwana wa Katonda omulamu omulise mu baweereza bonna Katonda omulamu, Katonda omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaresi. Omwana wa Katonda omulamu tweyongerayo olw'ekitiibwa kya Katonda, tweyongerayo olw'ekitiibwa kya Katonda, tweyongerayo mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaresi. Omwana wa Katonda omulamu oli Katonda akola ebikulu, oli Katonda akola ebinene. Mukama gwe yatulonda n'otuyimusa n'otuggyayo eyo kabaka wa bakabaka gye twali twasuulibwa, gye twali twasibibwa, watuggyayo Mukama olw'ekitiibwa kyo Mukama. Taata laba tuli mu masubo nga tusaba otukozese ng'abanabbi Mukama, nga tusaba otukozese ng'abatume Mukama, nga tusaba otukozese ng'ababulizi b'enjiri, otukozese Mukama olw'ekitiibwa kyo Katonda omulamu, Katonda omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaresi. Omwana wa Katonda omulamu tuwangula nangirira obuwanguzi mu buweereza bwa Kanangale, nangirira obuwanguzi mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaresi. Omwana wa Katonda omulamu nangirira obuwanguzi tuwangula kyonna ekibadde kyekisa mu maaso gaffe
Mukama taata kijjeewo mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi Omwana wa Katonda omulamu ebyo ebyekiika mu maaso gaffe Mukama bisanyewo mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi ebyekiika mu maaso gaffe Mukama taata okutulemesa ebyo bisanyewo mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi ebyekiika mu maaso gaffe Mukama bisanyewo ebitugoberera Mukama bisanyewo ebiri ku kkono ne ku ddyo bisanyewo ebiri waggulu ne wansi ebyo bisanyewo mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi ffe tuyitawo kabaka w'abakabaka oli Katonda eyasanyawo Mukama taata eggye lya Farawo nga ligoberera abaana ba Isirayiri byonna ebitugoberera okutuusa emabega Mukama ebyo bisanyewo mu linnya lya Yesu ffe tugenda mu maaso ekyo nkirangirira tugenda mu maaso mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi ekyo ekyokudda emabega Mukama ebyo ebitugoberera Mukama ebitusika mu nsi ey'omwoyo okutuusa emabega bisanyewo mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi Omwana wa Katonda omulamu ebyo bisanyewo na muliro mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi Omwana wa Katonda omulamu ebyo bisimbulize mu nsi ey'omwoyo ne mu buliwo bisimbulize bigende bisikirire mu nnyanja ey'omuliro mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi Omwana wa Katonda omulamu ebikwata obuweereza okubuuza emabega Mukama ebyo bisimbulize mu maanyi g'omwoyo omutukuvu mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi byogere mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi Omwana wa Katonda omulamu tweyongerayo tugenda mu maaso tweyongerayo tugenda mu maaso mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi Omwana wa Katonda omulamu oli Katonda akola ebikulu oli Katonda akola ebinene weebale Katonda ow'ekisa weebale Katonda ow'amaanyi mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi Omwana wa Katonda omulamu tewali akwenkana Mukama tewali akufaanana kabaka w'abakabaka oli wa kisa oli wa kitiibwa mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi Omwana wa Katonda omulamu osaanidde amatendo Mukama osaanidde okusinzibwa kabaka w'abakabaka Katonda ow'eggye Katonda ow'amaanyi oli mukulu oli munene ekitiibwa kikyo kabaka w'abakabaka osinzibwe Mukama emirembe n'emirembe you are the Alpha and Omega you are the beginning and the end King of Kings osukkulumye kabaka w'abakabaka oli w'amaanyi Katonda ow'ekisa osaanidde Omunnazaaleesi Yesu osukkulumye Omunnazaaleesi Yesu osaanidde kabaka w'abakabaka taata tukuwa ekitiibwa Mukama tukuwa amatendo kabaka w'abakabaka oli w'amaanyi oli wa kisa oli w'amaanyi era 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 oli wa kisa nangirira obukuumi Mukama ku bulamu bw'abaganda bange Katonda wange nangirira obukuumi Mukama ku bulamu bw'abazadde bange Katonda wange nangirira obukuumi kabaka w'abakabaka otukulembere kabaka w'abakabaka bali buli engamba kitange wakulembera abaana ba Isirayiri Mukama taata kulembera eggwanga lyaffe Uganda kulembera abakulembeze Mukama labanga Mukama taata we are in elections of primaries O King of Kings Katonda omulamu Katonda omwesigwa according to the constitution of our nation Uganda kabaka w'abakabaka labanga olunaku olw'enkya Mukama bagenda okulonda kabaka w'abakabaka Mukama taata tubeere Katonda wange tugaana entalo tugaana okulwanagana tugaana okweyawulayawula olw'okulonda kabaka w'abakabaka wabula Katonda nge tusaba mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi Mukama taata obeere mu kulonda kuno Katonda omulamu Katonda omwesigwa wabeerewo peaceful elections O King of Kings wabeerewo peaceful elections kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi omwana wa Katonda omulamu oli Katonda waffe ffenna Mukama abalina omubiri kabaka w'abakabaka taata ffenna twatondebwa mu kifaananyi kyo Mukama yamba Uganda Mukama yamba Bannayuganda Katonda wange otuggyeko ebirwadde Katonda wange ebyali ku Bamisiri kabaka w'abakabaka tuyambe Mukama laba abaana baffe bali mu mayumba abaana baffe bali waka Katonda wange ng'emisomo gyagalwabo Mukama yamba oggyewo ebirwadde ebiri mu nsi eno Katonda wange obiggyewo kabaka w'abakabaka yamba oggyewo kino ekirwadde kya COVID-19 kabaka w'abakabaka kisimbulize kive ku nsi yaffe Uganda kive ku nsi yaffe Uganda Katonda wange abaana baffe baddemu basome nga tewali Katonda wange na kintu kyonna abantu kye batya ng'abaana tebakitya kabaka w'abakabaka taata kiggyewo mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi omwana wa Katonda omulamu tulangirira emirembe
emirembe, tulangirira emirembe, tulangirira emirembe, tulangira financial breakthroughs Mukama mu linnya lya Yesu, tulangira finances mu linnya lya Yesu Kristo Munazaalesi Omwana wa Katonda omulamu, tulangira financial breakthroughs O King of Kings, tulangira financial breakthroughs O King of Kings, tulangira peace upon our country, peace be upon our country, peace be upon our country mu linnya lya Yesu Kristo Munazaalesi Omwana wa Katonda omulamu. Weebale Katonda ow'ekisa, weebale Katonda ow'amaanyi, okola bikulu Mukama, okola binene Kabaka w'abakabaka, osaanidde ekitiibwa ky'amawanga, osukulumye Kabaka w'abakabaka, tewali akwenkana Mukama, tewali akufaanana Kabaka w'abakabaka, oli wa kisa, oli w'amaanyi, oli mukulu, oli munene, osaanidde Kabaka w'abakabaka, osaanidde Katonda ow'ekisa Mukama, tukuwa ekitiibwa, tukuwa amatindo, oli mukulu, oli munene, oli w'amaanyi, oli wa kisa. Hallelujah, hallelujah. Father, we praise you. Father, we worship you. We exalt you. Weebale Mukama, weebale Katonda ow'ekisa. Weebale osaanidde ekitiibwa, osaanidde amatindo Mukama, tewali n'omu akwekana, tewali n'omu akufaanana, oli mukulu Mukama, oli munene Kabaka w'abakabaka Taata, oli w'amaanyi, oli wa kisa, ekitiibwa kikyo Mukama, amatindo gago Kabaka w'abakabaka Taata, tewali n'omu akwenkana Katonda wange, tewali n'omu alinga gwe Kabaka w'abakabaka era teriba, gwe weka, nannyini eggulu n'ensi, gwe weka, atonda era akyatonda, eyatonda gwe weka Mukama, weebale Katonda wange, wamanya n'onjawula, wamanya n'ononda, Taata gwe weka, nannyini kisa, nannyini maanyi, nannyini buyinza, atuwa omukka, atuwa obulamu Katonda wange, Kabaka w'abakabaka atuluŋŋamya, atukuuma Kabaka w'abakabaka, nabo otuwonya Katonda wange, entiisa ey'ekiro ogituwonya Taata ne tuyitamu Kabaka w'abakabaka nga tuli bawanguzi, obusaale obuyitingana emisana n'ekiro, Taata n'otuwonya n'otukuuma. Weebale Taata, osinzibwe Mukama, otenderezebwe Mukama, oli w'amaanyi, oli wa kisa, mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi Omwana wa Katonda omulamu. Weebale Mukama, weebale Kabaka w'abakabaka, Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bw'omugye by'oyagala bikolwa mu nsi nga bwe bikolwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe eya leero, otusonyiwe ebyonoono byaffe nga naffe otusonyiwa abo abatukola obubi, so totutwala mu kukemebwa, naye otulokole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa ebyo emirembe n'emirembe. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu ogw'Omwoyo Omutukuvu kubeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitagwawo. Amiina era amiina. Weebale Mukama, weebale Katonda ow'ekisa, osinzibwe Mukama, otenderezebwe Katonda ow'amaanyi, mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi Omwana wa Katonda omulamu. Tukuwa ekitiibwa Kristo, tukuwa amatindo Kabaka w'abakabaka, Omwoyo Omutukuvu weebale Katonda omulamu, weebale Katonda omwesigwa. Hallelujah, hallelujah.